bw'atyo bw'ayogera Mukama. Betegera gwe twakkiriza n'abatannaba kumukkiriza bantu. zisanze ensi n'emirimu gye bakoleramu. Tuli mu mbeera nga twetaaga okusasirwa kwa Mukama. zisanze abaka Era nga tetumayina kijja. zisanze bizinensi. Katonda taliko kyalikola wabula ng'alabudde abaddu be bannabbi be ekyama. Wulira ggwe eggulu, tega okutu eri ensi, kubanga Mukama ayogedde. bw'atyo bw'ayogera Mukama. Katonda azze okwogera na bulamu bwo. Ssebo ne bannyabo abalabi ba Firi FBN, nsanyuse nnyo okubalaba gyenna gye muli, gye mulabira ate TV yaffe eno eŋŋanzi, nti Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda atuwadde omukisa okubanga tukyafaayo nnyo okubanga tugoberera pulogulaamu zaffe zino ezigenda maaso ku TV yaffe eno eya Firi FBN. Nange ate neebaza Katonda ampadde omukisa guno eno okubanga tugenda maaso n'okubaako ekyokuyiga ekya wiiki eno ku pulogulaamu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama. Ayogerako nammwe yenze omuweereza w'enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo, Ssekito Jona Enoka, era nga mpeereza mu kanisa eya SDA Church Brooklyn awo Mutwale eri Luzira, era mu ngeri enjawulo ntuusa okulamusa eri bammemba mwenna aba Brooklyn ate awamu ne bammemba baffe aba Luzira District, nti Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda atukozesezza mu buweereza bwonna obugenda maaso mu Luzira. Ate mu ngeri enjawulo ne ntuusa okulamusa eri ate mukama wange omusumba Robert Bisaso, nti Mukama waffe yeebazibwe, awamu ne famire, nti Mukama abampeera omukisa. Ne wiiki eno Mukama atuwadde omukisa okubaako n'ekyokuyiga ekikulu kirina okubanga tugabanako awamu wiiki eno. Tugenda kubanga tulaba obwetaavu obw'Omwoyo Mutukuvu mu bulamu bwaffe. Nti kya nsonga nnyo okubanga ggwe nange tulina okubanga tujjuzibwa Mwoyo wa Katonda okubeera mu ffe, oyo ayinza okubanga atusobozesa okukola ebyenjawulo Mukama by'anaaba atusobosezza. Era ngenda kubasaba mu ngeri enjawulo twewombeeke tuweeyo okusaba nga tuyingira mu kyokuyiga ekyakaseera kaneeno. Katusabe. Katonda waffe omukulu ow'omu ggulu, tukwebaza kubanga otuleese maaso go akaseera kaneeno okuyiga ekigambo kyo. Tukusaba nga tukwegayira oyogere naffe okuyita mu kigambo kyo, naffe tunaawulira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina. Ssebo naawe nnyabo, njala okutegeeza nti nze ndi muntu nga ggwe era ndaba. Era ensonga eno ey'Omwoyo Mutukuvu nga bwe tugenda okulaba nti Mwoyo Mutukuvu ono Katonda ddala, nti nze ng'omuntu siina wadde n'obusobozi mu magezi gange ag'obuntu okugattululira, okunnyonnyola, okutegeeza ensonga ekolagana ku Mwoyo Mutukuvu, okuggyako ye yennyini yatusobolera ddala okubanga asobola otuwa obusobozi obwo okubanga tumunnyonnyola. Era waneeno tukimanyi bulungi mu byawandiikibwa bisobola okubanga bitunyonnyola Katonda, era n'obutonde butunyonnyola Katonda. Era mu ngeri y'emu ne ku nsonga eno ey'Omwoyo Mutukuvu ngenda kubakkiriza tutambule ffenna nga tubikula ekigambo kya Katonda. Kigenda tulaga Mwoyo Mutukuvu ono yaani gwe twagala okubanga ajjula mu bulamu bwaffe, tutambule nga Katonda wakola atya bw'ayagala. Era ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero kiriko omutwe ogamba nti Mwoyo Mutukuvu ono yaani, oba mu Luzungu ekiyitibwa nti Who is the Holy Spirit. Olunaategeera nti Mwoyo Mutukuvu y'ono kijja kubanga kisobola okubanga tutegeerera ddala oya gwe twetaaga okubeera mu bulamu bwaffe yaani, kubanga mukirize mugaane tulinawo okubuzaabuzibwa oba oliawo mu ngeri eno ekolagana ku Mwoyo Mutukuvu. Y'ensonga lwaki wiiki eno tulabye nti kya nsonga nnyo tugattululeko okuyita mu kigambo kya Katonda. Mwoyo Mutukuvu yaani? Era okusinziira mu Bayibuli tugenda kukiraba nti Mwoyo Mutukuvu ono abasinga bamuyita maanyi agali awo oba oliawo nga tebamutwalanga physical form y'ekintu ekiriwo. Naye njagadde tugatuleko katono, tugenda kuyita mu Bayibuli tulabe nti abatume balaba batya Mwoyo Mutukuvu ono. Ddala kituufu bamulabanga amaanyi obwanyi oba empewo eryawo ng'abamu ku ffe abali eyo bwe tulowooza, era bamutwogera ku Mwoyo Mutukuvu mutandika okumulowoolezaako ng'empewo ng'amaanyi agali awo. Naye tugenda kulaba Mwoyo Mutukuvu ono yaani. Njagadde tugende ffenna mu kigambo kya Katonda Bayibuli mu kitabo ky'ebikola by'abatume essuula ey'ekumi n'ettaano
olunyiriri olwabiri mu 8 tugenda kusangayo ebigambo ebyongera okunyweza ensonga enyagadde otandika nayo. Mwoyo Mutukuvu ono yaani? Mu Bikolwa by'Abatume essuula ye 15 olunyiriri olwabiri mu 8 Bayibuli egamba bw'eti nti kubanga Omwoyo Mutukuvu yasiima naffe tuleme okubatikka omugugu omunene gwonna wabula bino ebigwana. Kikiro kyagadde okujjayo nti kubanga Omwoyo Mutukuvu oyo yasiima. Njagala kunyweza nti Mwoyo Mutukuvu ono si maanyi bwanyi, naye Bayibuli tugisoma oba abatume baali nga balifaalinga nga balaga Mwoyo Mutukuvu ono yalagibwa mu ngeri ey'omuntu, nti alina physical form ey'obuntu nga si mpewo oba maanyi goyinza okuba ng'oyogerako. So mu ngeri eyo tulaga nti Mwoyo Mutukuvu abaagalwa si maanyi bwanyi, naye Mwoyo Mutukuvu alagibwa mu foomu ey'obuntu era nga alina physical form eyiye. Era mu ngeri y'emu batulaga nti Mwoyo Mutukuvu oyita mu kigambo kya Katonda nti Katonda ddala. Era oyinza okukozesa ebyawandiikibwa bingi, oyinza okusoma okuva ku lubereberye paka ku bikulirwa n'osanga ebigambo bingi ebiyigiriza nti Mwoyo Mutukuvu Katonda, naye nange njagadde nziggyeyo ekimu ku ebyo ebigenda okulaga nti Mwoyo Mutukuvu twogerako Katonda ddala. Era mu kitabo kyennyini kye tutambuliramu eky'Ebikolwa by'Abatume essuula ey'okutaano olunyiriri tugenda kukozesa ennyiriri 2 olunyiriri olwokusatu n'olunyiriri olwokuna Bayibuli egamba etya? Ebikolwa by'Abatume essuula 5 olunyiriri olwokusatu n'olunyiriri olwokuna Bayibuli egamba bw'eti nti naye Peetero n'agamba nti Ananiya, Setaani akujuliza ki omutima gwo okulimba Omwoyo Mutukuvu? Njagadde oteeke ebirowoozo ku kigambo Omwoyo Mutukuvu nti Setaani akujuliza ki omutima gwo okulimba Omwoyo Mutukuvu ne weeterekerako ku muwendo gw'ennimiro. Olwokuna, bwe yali eyo teyaliyo, era bwe yamala okutundibwa teyali mu buyinza bwo. Kiki ekikutesezza mu mutima okukola bw'oti? Tolimbye bantu naye Katonda. Njagadde okujjayo ensonga eno mu sitoola eno eya Ananiya ne Safira bwe baali kwe baakola, naye omuwandiisi alaga nti ono okulimba Mwoyo Mutukuvu amaliza agamba nti tolimbye bantu naye olimbye Katonda. Wali mu kutandika alaga nti alimbye Mwoyo Mutukuvu n'amaliza agamba nti alimbye ani? Katonda. N'ebiera bingi naye njagadde okunyweza nti bwe twogera ku Mwoyo Mutukuvu abaagalwa tuba twogera ku ani? Katonda. Kubanga ekyokuyiga kyolagadde otandika nakyo Mwoyo Mutukuvu y'ani. Tumulabye nti Mwoyo Mutukuvu alabibwa mu foomu ey'obuntu era si mpewo, ate Mwoyo Mutukuvu Katonda ddala. Era ne Yesu Kristo bwe yali ku nsi kuno eno Mwoyo Mutukuvu yamulaganga ali mu foomu ey'obuntu nga waali. Era osoma mu kitabo kya Yokaana essuula ey'e14 essuula ey'e16 mu kitabo kya Yokaana essuula ey'e14 tugenda kulaba Yesu Kristo yennyini ng'alifaalinga Mwoyo Mutukuvu ono ng'amutegeeza eriffe okumutegeerera ddala nti yaani. Mu ssuula ey'e16 olunyiriri 14 Bayibuli egamba nti oyo anaagulumizanga nze kubanga anaatoolanga ku byange n'ababuulira mmwe. Amuyise oyo. Naye bw'ogenda mu Bayibuli ey'Oluzungu era ennyo alaga nti amuyita na he, alaga nti he obanga amutwala mu foomu ey'obuntu. Naye wano ey'Oluganda agamba nti oyo anaagulumizanga nze kubanga anaatolanga ku byani? Ku byange n'akola atya? N'ababuulira. Kale olw'ensonga yabagalwa tulina osobola okutegeera Mwoyo Mutukuvu si mpewo oba mannya agali awo, naye okuzinzira ku byawandiika betulaze nti Mwoyo Mutukuvu alagibwa ng'omuntu, alina foomu. Kale nga tumaze okutegeera nti Mwoyo Mutukuvu Katonda nti si mpewo eri awo ekunta ng'abamu bwe bagirowooza okubeera, oyinza okuba tobiwulirangako oba nga tobitegeera, naye njagadde otegeere ensonga egyo genda okuba nga tutambulira nayo okuyita mu zino ennaku eza wiiki eno. Tugenda kusoma mu kitabo ekya Yokaana essuula ey'e14 tulabawo Yesu Kristo alina amazima ge yeeragako oba yeeraga nga ye yaani. Mu kitabo kya Yokaana essuula ey'e14 olunyiriri olw'omukaaga olunyiriri olutegeerwa nnyo abantu. Yesu Kristo n'agamba ebigambo bino eno nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali alijja eri Kitange wabula ng'ayise mu nze. Yesu Kristo yeeyogerako nga ly'ekkubo
kyekisooka ge mazima ate n'obuki n'obulamu. Kale wabanga ly'ekkubo n'amazima n'obulamu ne Mwoyo Mutukuvu ono tuli mu kwogerako gwe tugenda okuba nga tuligako naye mu ngeri y'emu yeerifaalinga yeeyogerako Bayibuli emwogerako nga ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Era mu kitabo ekyo ekya Bagalatiya essuula ey'okutaano olunyiriri olw'16 njagadde tambule ffenna baganda bange abandaba ku programu eno bw'atyo bw'ayogera Mukama nti Bagalatiya 5 olunyiriri 16 Bayibuli egamba bw'eti nti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo. Kanziremu nti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo. Kale temutukirizenga kwegomba kwa mubiri. Wano Pawulo ayogerera Abagalatiya nti mutambulirenga mu mwoyo. Kitegeeza ki? Atulaga nti omwoyo guno naye Mwoyo Mutukuvu oba omwoyo wa Katonda alaga nti nayo ly'ekkubo tulina okuba nga tutambuliramu nga Yesu Kristo weeraga nti lyeki ly'ekkubo n'amazima. N'ono omwoyo naye alaga nti mutambulirenga mu mwoyo. Tegeeza nti omwoyo Mutukuvu oba omwoyo ono ly'ekkubo tulina okuba nga tutambuliramu obulamu bwaffe. Kubanga na Yesu Kristo ly'ekkubo ne mwoyo ono alaga nti ly'ekkubo tulina okuba nga tutambuliramu. Era mu ngeri y'emu wabanga Yesu Kristo ge mazima ne Mwoyo Mutukuvu naye alagibwa nti ge mazima ge tulina okuba nga tutambuliramu. Mu kitabo kya Yokaana ekisooka essuula ey'okutaano waliwo ebigambo ebyonnyonnyola ekigambo ekyo ekya omwoyo nti ge mazima. Yokaana ekisooka essuula 5 olunyiriri olw'omusanvu Bayibuli egamba bw'eti era omwoyo yategeeza kubanga omwoyo ge mazima. Nti kubanga omwoyo yategeeza kubanga omwoyo ge mazima. Tukirabye nti Yesu Kristo ly'ekkubo, mwoyo ly'ekkubo. Yesu Kristo ge mazima era ne mwoyo atulaga nti ge maki ge mazima. Ate mu ngeri y'emu tugenda kulaba afuuka atya oba Mwoyo Mutukuvu bubeera butya obulamu kubanga tukirabye ly'ekkubo era ge mazima. Kati tulabe Mwoyo Mutukuvu ono abeera atya obulamu kubanga yalabye Yesu Kristo nti ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Nzikiriza nti abandaba tugoberera era tutambula ffenna ku nsonga eno. Tuli mu kukibuuza kigamba nti Mwoyo Mutukuvu ono y'ani oba who is the Holy Spirit. Mu kitabo ky'Abaluumi essuula ey'omunaana olunyiriri olwokubiri waliwo ebigamba bwe biti nti kubanga etteeka ery'omwoyo gw'obulamu mu Kristo Yesu lyanfuula ow'eddembe. Nti kubanga etteeka ly'omwoyo ow'obulamu mu Yesu Kristo lyanfuula owaki ow'eddembe. Nyongera okunyweza nti otwogera ku mwoyo, mwoyo ye mwoyo agaba obulamu, ye mwoyo ow'obulamu. Nti obeera mu mwoyo obeera oyina obulamu ate si buno obulamu buno obugwawo naye bwe bulamu obw'emirembe n'emirembe kubanga na Yesu Kristo agamba nti nze ekkubo n'amazima n'obulamu. Tayogera ku buno obulamu bwe tuyina obugwawo naye agamba nti oba oyina Yesu Kristo oba otambulira mu mwoyo oba oyina obulamu obw'emirembe n'emirembe. Tukirabye bulungi nti ne Mwoyo Mutukuvu ono alagibwa nti ly'ekkubo ge mazima ate bwe bulamu obw'emirembe n'emirembe. So abaagalwa kya nsonga nnyo okubanga tufaayo obulamu bwaffe okubanga twenyigira mu bikolwa, twenyigira mu makubo ag'omwoyo, tukyawe omubiri kubanga omubiri gutuleetera nnyo okuva mu bikolwa eby'omwoyo. Era mu ngeri y'emu Mwoyo Mutukuvu ono alagibwa mu ngeri nnyingi, ayina amannya mangi agamuyitibwa. Era w'osoma mu Bayibuli Mwoyo Mutukuvu ono onaagenda mu kitabo ekya Lubereberye essuula esooka olunyiriri olusooka n'olwokubiri Bayibuli egamba bw'eti. Lubereberye essuula esooka olunyiriri olusooka n'olwokubiri Bayibuli egamba bw'eti nti olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Olunyiriri olwokubiri lugamba nti ensi yali njereere nga yeetabudde n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba. Omwoyo gwa Katonda. Bwe twogera ku Mwoyo Mutukuvu twogera ku mwoyo gwa Katonda. Bwe twogera ku Mwoyo Mutukuvu twogera ku mwoyo gwa Yesu Kristo. Tugamba ako ngamba ade sikabulyanko. Kye kituufu nti omwoyo ono omutukuvu
yemu omwoyo wa Katonda, ate Bayibuli eyinza n'omuyita omwoyo wa Yesu Kristo. Era njagadde tunyweze ensonga eyo mu kitabo eky'Abaluumi essula ey'omunaana. Essula ey'omunaana eyongera okunyweza ebigambo bye ndi mu kwogerako ebya mwoyo wa Katonda, mwoyo wa Yesu Kristo, era ye mwoyo mutukuvu. So tobuzibwa bwe twogera ku mwoyo mutukuvu tuba twogera ku mwoyo wa Katonda, kubanga ne ku lubeerera tumulabye yaliwo mu butonzi, ensi eno ng'etondebwa yaliwo. Agamba bw'ati mu Baluumi essula 8 olunyiriri olw'omwenda paka ku lw'ekkumi. Bayibuli egamba bw'eti nti naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo, obanga omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe. Ate ensi n'agamba nti naye obanga omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe, erinnya erisooka mwoyo wa Katonda atuula mu ani? Mu ffe. N'ayongera n'agamba naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo. Oyinza okubuzabuziba mu kusooka agambye omwoyo gwa Katonda abeera mu mmwe. N'alyoka n'agamba naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo, oyo si wuwe. Awo ngenda tuukawo nga tumaliriza abaagalwa. Naye njagadde okugatulula ensonga eno, bwe twogera ku mwoyo omutukuvu tuba twogera Katonda ddala. Naye Katonda waffe abaagalwa ye Katonda omu ali mu busatu. Era twogera Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu. Oyo Katonda Kitaffe akolera oba Katonda buno obusatu bukolera mu ngeri za mirundi ez'enjawulo nga otushyirayo ku lubereberye, era mu ngeri y'emu. Katonda waffe omukulu ow'omugulu, Katonda Kitaffe wakola okuduumira oba ekyoluzungu oyinza kiyita authority, waleetawo wakola wa authorizinga n'ayisa okukolebwa kw'ekintu. Yesu Kristo n'akikkiriza. Olwo nno wabeerawo omulimu ogulina okuba nga gukolebwa kwe kuteekesa mu nkola eri ekyo ekyayisiddwa okuba nga kiteekesebwa mu nkola, era bakolera wamu, era emirimu gyabwe gikolerwa mu ngeri ez'enjawulo. Naye kiriwo kibwe kiti nti asigala nga Katonda atya omu, era tewali n'omu ku bo ayinza okuba nga akontana ne munne. Oli kyayogera n'ono kyalina okuba nga akkirizaamu. Era kambategeeze ekigatta Kitaffe n'Omwana ne Mwoyo Omutukuvu kwe kwagala. Y'ensonga lwaki Bayibuli eyongera okutegeeza nti Katonda waffe kwe kwagala. Ekinyweza Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu okubeera Katonda omu kwe kwagala. Okwagala kitegeeza ki? Okubanga batambulira mu kintu kye kimu, nti Mukama waffe oli kyayogera n'ono kyakola ki? Kyakola, kyateekesa mu nkola. So abaagalwa, olwo nga tuyingira mu kumaliriza ekyokola kino eno, njagadde okunyweza kino eno nti Katonda waffe atuyigiriza okuyita mu kigambo kye nti mwoyo omutukuvu Katonda ddala, era omwetaagisa mu bulamu bwo. Y'ensonga lwaki wano atugambye mu Baluumi nti naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo, oyo si wuwe. Tufuuka tutya aba Katonda? Nga bwe tugenda okulaba, tufuuka aba Katonda nga tumaze okuba nga tufuna mwoyo omutukuvu mu bulamu bwaffe. Era agambye obanga tolina mwoyo wa Kristo tobeera wa Katonda. Ekitegeeza tufuuka aba Katonda nga tumaze okuba nga tufuna omwoyo waani? Owa Katonda. Omwoyo waani? Wa Kristo. Ekibuuzo, gwali eyandaba olina omwoyo wa Katonda? Olina omwoyo mutukuvu akolera mu bulamu bwo? Ye otandika otya okulaba nti ojuziddwa mwoyo mutukuvu? Biki ebirabika oli omuntu oyo ajuziddwa omwoyo mutukuvu? Biki ebirabika mu bikolwa byo omuntu oyo ajuziddwa mwoyo mutukuvu? Okuyita mu wiiki eno tugenda kutegeera, tugenda kulaba, tugenda kugattulula, tugeraageranye naawe ndaba ogenda kutegeera kituufu njiziddwa mwoyo mutukuvu oba siina mwoyo wa Katonda oyo akolera mu bulamu bwaffe. Kubanga agambye abatalina mwoyo wa Kristo abo si babe. Era kambategeeze abantu bangi abali mu nsi naye nga bali ku bwabwe Mukama nga tabamanyi, kubanga tufuuka aba Katonda nga tumaze okuba nga tufuna mwoyo waani? Mwoyo wa Katonda. Njagala okusabira, njagala okuyita gwe muganda wange ndaba okuyita mu kyokulya kino eno ofeeyo nnyo okola step okwongera okusemberera Katonda akuwe mwoyo omutukuvu. Era mu kyokulya ekiddako tugenda kulaba oyinza otya okufuna mwoyo ono omutukuvu? Oyinza otya okufuna mwoyo ono owa Katonda? Oyinza otya okufuna omwoyo ono owa Kristo? Era ekibuuzo ng'omaze okumufuna ogenda mukozesa ki?
ogenda kufuuka ki ekigenda okubeerawo ng'omaze ofuna omwoyo ono owa Katonda. Nkuyita tubeere ffenna mu wiiki eno tubeerewo tutegeere obukulu obw'okufuna mwoyo wa Katonda, kubanga tukirabye nti tumwetaagira ddala. Yatufuula abaana ba Katonda, yatufuula okubeera abantu ba Katonda. Saagala osubwe, beerako, olabe, oyige, tegeeza ne banno bangi okubeera nga tubeerako mu by'okuyiga eby'enjawulo. Mukama abampeera omukisa. Ngenda kubasaba mwena gye muli twewombeeke tuweeyo okusaba ate nga tumaliriza obubaka obunaku olwaleero. Kitaffe ow'omuggulu tukwebaza kubanga oyogedde naffe ekigambo kyo. Ensonga eno nkulu ddala ekwatagana ku mwoyo wo, omwoyo wa Katonda, kubanga tuli bantu ate gwe oli Katonda, gwe wekka asobola otubikkulira. Yongera Mukama otwebikkulira okuyita mu kigambo kyo okutegeeza ensonga eno obukulu obw'omwoyo omutukuvu, era omukyala n'omwami ali eyo ategeere obuvunaanyizibwa bwe bw'alina okuba ng'akola n'ebyetaagisibwa okulabika ng'afuna mwoyo ono omutukuvu amusobozese okutambula nga mwana wo ddala era nga muntu wo ddala. Kwe kusaba kwange n'okwegayira nga mpita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Mukama abampeera omukisa.